webalire ddala mukwana akyakuza okusalawo n'ogamba nti kootambule naffe olunaku lwa leero. Akaseera akalinga kano twongera okuba nga tukakozesa bulungi ddala ddala okulaba nga tukutuusaako ensonga mu bulambulukufu bwazo nga bw'ozeetaaga. Obudde buno nno twagala okuba nga tuyingirira ate ensi yawaako okutegeerera ddala ensonga nga bwe zikyatambudde. Ekitundu ekimanyiddwa ng'ekyoluwannanda lwe GAZA kyenjagadde tubeere nga twolekera ku ddakiika eno okutunuulira abasajja ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri abongedde okutondawo embeera ey'obujiji ddala ddala, embeera kw'eggamba egyonyeseza ddala ddala bannaffe ab'oluwannanda nga gye butuukidde olunaku olw'okusatu. Bayisizza ebiragiro ebiziyiza buli muntu yenna ow'e GAZA tebakyakukkiriza kugenda mu mambuka ga luwannanda. Ebbanga ly'omala ng'oli mu Firisuuti mu luwannanda lw'e GAZA amambuka tebakyabakkirizaayo. Oba muli bakyala, baana, bakadde, babadde bagezaako okubanga mu kaseera kano bawa amagezi bambuke. Byonna kati Isirayiri eyisizza ebiragiro, tekyaliyo kwambuka. Lwaki babadde balina okwambuka? Olutalo mu kusooka onojjukira lwatuuka okonsentratingira mu mambuka g'oluwannanda lw'e GAZA. Bangi baafa, bangi ne baddukayo ne bakkirira, ne batuuka mu masekkati omuyudaaya n'alumba n'abagamba muvaano mukkirire, ne beeyongerayo. Kati olutalo mu biseera bino luli mu maserengeta ag'oluwannanda. Abantu bano babadde batandise okubanga baddayo mu mambuka kubanga yo balabanga eriyo akalembereza, naye omanyi bannange edduniya eno ebintu bino kyagala nnyo n'obitunuulira mu ngeri kwegamba eterina kuba na ludda nga toli muwagizi wa Isirayiri, nga toli muwagizi w'abasajja Bafirisuuti, naye n'oba ku ludda olubirabira wabweru w'ekisaawe kikuyamba nnyo okutegeera edduniya bw'efaanana olwaleero. Kubanga omusajja amanyiddwa ng'omuyudaaya nti kati atuuse n'okuba ng'alemesa abantu ba bulijjo okugenda gye bandibadde bafunira ku mirembe. Lwaki atuuse okuba ng'abaziyiza? Ono nno agamba ekyo bwe kigenda okubeera opaka nga Hamasi etadde abantu baffe be tugibanja. Bweneeba nga tetadde bantu be tugibanja, nammwe mmwe ng'abantu ba bulijjo ab'e GAZA tetubakkiriza kwambuka kati musigaleyo tubattire kisirani bwaza ku kyalo awo tutuuse bassebo ne bannyabo. Kati ggwe okimanyi nti mu ntalo zonna omuntu wa bulijjo jo balina okuseevinga obulamu bwe oba batya oba batya, era nti omuntu wa bulijjo bwattibwa mu lutalo eitha abeera attiddwa nga kigendereddwa tumutte oba wayinza okubeerawo embeera ey'obutanwa nga bw'okiraba mu ggwanga erya Ukraine. Nti bw'owulira omuntu wa bulijjo ng'attiddwa majaaga eggwanga lya Russia, oyo omanya nti attiddwa mu butanwa. Naye kkiriza mukwano gwange ggwe atambudde n'olutalo olw'e Ukraine kasookedde lutandika obadde musaale mu kubeera omujulize nti Russia ebadde erwananga nnyo okutaliza obulamu bw'abantu ba bulijjo n'etondawo measures ez'okutuuka okuba nga babasengula. Kati bwe tukoma w'eno e GAZA y'omusajja gwe bayita Omuyisirayiri akulaga n'omuntu wa bulijjo tumuteeka mu mbeera ne tumulaga tugenda ndakutto okujjako mu mwennyini mwebererere mutegeeze abantu aba Hamas batuwa abantu baffe. Ekitali ekyo temuva wali njega, temugenda kuseetuka wali njega, wennyini wetugenda okubattira. N'olwekyo mbagambe batuddize abantu baffe mu musobole okubanga musigaza obulamu. Abantu bano bagamba won't be able to return to the northern part of the enclave until all hostages still held by Hamas released. Okujjako ng'abantu baffe bonna bateereddwa bwoba naamala okubeera released tewali buzibu bwonna. We are working around the clock to reach conditions that will allow us to return the hostages. Tukole buli kisoboka kyonna tuvayo na buli kakwakulizo konna ke tulowooza akasobola okuba nti Katonda w'embeera ewaliriza abasajja abo okubanga bata abantu baffe. N'olwekyo kino tetukikola lwakubanga tuwalana bantu baffe Abafirisuuti, tubawalana buwalanyi, naye naffe tunoonya kiki ekyo ekiyinza okubanga kituyamba okuwaliriza okulaba nti batuwa abantu baffe. As part of the negotiations we are working to maintain pressure on Hamas. Eyo embeera gye tugenda okubanga tutondawo akazitaho ku basajja abo bwe tunaaba tetukataddewo tebajja kubanga batuwa abantu baffe. Kali kaakati n'oddamu okubanga weebuuza amaanyi ag'Omumerika, amaanyi ag'Omungereza, amaanyi ag'omusajja Omuyisirayiri ge balina ne tekinologiya yonna ne babulwa abantu bano just mu kitundu kye bayita kino eky'e GAZA. Ensi eno nzibu nnyo kubanga
technology tubadde tumwogere banga libadde ddene nembi kulaga wano nga abasajja nayo babitubuulira omanyi bwe tubabuulira ebyo kale ate waliwo abamu abatwewunyisa olina agamba nti kalule bulijjo balimba ne batuga nti asajja balina technology asinzira mu bbanga n'alaba ekiri wansi mu ttaka kakale lwaki ogamba nti bakalule balimba kalule yabifumbye kalule naye akubuulira abasajja kye babeera batubuulidde omusajja omusajja aba n'ekyuma n'akubuulira ebitendo byakyo ekyo kati buzibu enzija n'ekikugamba ate omusango kwegamba tobafeeyo okuguteeka ku nze kwegamba oba ofuuse ekiiso kya mbuzi kitunuulira oyo akuwadde amawulire omulimba gaafulumizza kati mufo ky'okunyiigira alimbye ate n'onyiigira kaalule naye nkugambye kituufu ate ng'ebyuma gy'ebiri naye simanyi lwaki wano bigaanye okuba nga bikola bwe bigaana okukola waliwo ky'olina okukkiriza mu mutima gwo nti waliwo mukama katonda abantu baabikkirira kati mungu yamanyi butya bwabikkiridde abantu bano okuba nga tebalabika abasajja nga baleese zidduloni abasajja nga baleese ennyonyi enkambwe mu bwengula bwa Gaza Gaza si kitundu ekyenkana Uganda tebakulimba baaba Gaza in fact Gaza okimanyi nti ayinza okubanga yenkananga wakiso Gaza yenkananga Kampala kale tusobola okugamba nti nga bw'olaba Kampala oba kale ne wakiso kugamba kitundu kitono nnyo naye omusajja n'atuuka okunoonyeza omu abantu be ne babeera nga bamubula kati atandise kutondawo conditions kwegamba ezitakkirizika nti tekyali agenda kuddamu kwambuka mmale kubanga mutuwa abantu baffe era defense minister w'eggwanga lya Israel agambye nti Israel has no more right hold hostilities ekyo mu kirivu nakumu abatugamba mbu sima tusaanidde okubanga tukomye ebikwekweto nno ekyo tetukiina ekyokkomya ebikwekweto as long as a single settlement in Gaza bwe kibanga abantu baffe mwawambanga mukyabakutte mukyabalina temusuubira nti tusobola okubanga tukomye ebikwekweto omuyudaaya agambye ki wallahi tekiriyo even if another pause agreed upon is all return to the fight to eliminate Hamas organization ne bwe tubanga tuwaliwo endagaano etuukiddwako ne tugamba tusiriseemu naye era tuyina okubanga tuddayo Hamas eteekeddwa okubanga bwetegibwawo kaakati nno byebiragiro ebyo mukwano gwange ebizze abantu bano be twogerako babadde batandise ssebo okubanga basenvula mpola mpola basobole okubanga badda mu bitundu byabwe ebiri mu mambuka g'oluwanando olw'e Gaza eno mu maserengeta nga bategeddeyo kati miwunyo eno mu maserengeta ng'ekiriyo kirala bulala kati omuyaaya agambye teri ayambuka paka nga mutuwadde abantu baffe Israel erowooza nti obukwakkulizo bufaananako ng'obwo busobola okubanga butondawo embeera ewaliriza abasajja ab'eggwanga erya Palestine abasajja oluwanando olw'e Gaza okutuuka okubanga abatuwa abantu baffe naye jjukira nti ekyusi kye kisoose waliwo n'obukwakkulizo obwali bubaddewo ng'ate bwo bukakali nnyo n'okusinga ku buno obwogirwako naye era ne bumaliriza nga tebuleese bibala byonna abasajja baamaliriza bawulira aba ba Hamasi nga balemeddeko ne bagamba oba kiki oba mwetugo oba mweyambula kale wallahi tubagamba tetugenda bakombya ku bantu bwammwe paka nga nammwe mumaze okubanga mukomya ennombe ezo obaoliawo ez'ekijinga ze mutuusizza ku bantu baffe bonna yembeera nno mu luwanande lw'e Gaza bwetyo bwezze bintu bya jjangu nkwekula ani asinga amaanyi yatondawo conditioni bw'ekola n'ogamba amiina we batekoze n'oyiyaayo akalala olutimbe lukyali lwa Kals TV.